ntandikide munju eno jendi mu NUP banji betwogereziganyiza nabo nga nabo bagamba nti mtu wa watu Fred Nyanzi sentamu bakwata ku kibuga tujja kubera nga tumaze okubera mu kibuga matabuta. So tutewira likirira ku nsonga eyo. Oh. Atene bwabeeranga naye agambye nti nkyayagala. Ebisanje ebisatu. Ebisanje ebisatu sebo ng'otudde mu ofiise. Ebisanje ebisatu emyaka 15. Byoba okoze oba obikoze. Mwamuluma koloni kadi mwamuwulira. Aliwa. No, please, totwale eyo. Mwamuluma ko ne kali. Ani yali ajirina. Iyo yali komba ko mchalo wa kampala. Anabira Sempala. Iyo ne na. Yes, she had issues na balonzi be. Na ye njagala ombulire issue kijo ulira esolo okulemesa chairman Nyanzo bwa Lord Mayor. Kale. Teri iyo. Kakati ngago mnalizi we dembe iyo buntu. Nabiye koti tabutasema teka. Bwetu nge kulembe duamo miuka saba la mzugu wanga Uganda. Aitiwa Richard Butera. Mwiba chunakuno olwalero koti wade insalo ya ayo. Kwa wabadu kila je mkoti enonga bubiwa tibeye mulugunye. Basa haba koti. Ene taputese mateke imirize sazemu. Eteke ya isi wa parliament. Ne president adika kwa mkono area anti-homosexuality act. Bida bili mwe satu. Eri kufula nga msango nino kusango olimbu fumbo ba mkwana ugwebi kukuju ba Nebisiyaga. Sokoti again ti tetuja kusazamu ya sabi tetuja kusazamu tekelio era koti nesigalanga tekelio licha kuzechi licha imiride. Yes, koti one chesazewo kusinzira nga wabala bya mateka agagoberirwa na agatagoberirwa gabadde bemulugunyako naye nzengo omuntu Habibu Bwembo njja kugamba nti nno kirungi koti kyekoze obuta sazaunt ebyakulebwa byali bifu. However njagala okwenyamira okwegatta kwaba benyamira nti nno tutigisize teka eritali mu kinyusi kyetulisuubiramu. Abasinga baloza nti no anti-homosexual act ebonereza omuli w'Ebisiyaga oba omuntu agenze mbufumbo obw'ekikukujju ne bw'osoma etteeka munnange siwe lyogera etteeka lyogera kwabo abakisomesa abakipromotinga abakiwa abakyongerayo n'abo abateekateeka material oba biwandiiko ebigezaako okusomesa ekyo for example mu masomero. N'ateteeka teryogera ku muntu ono ali mu kikolwa gwe bakwatidde mu kikolwa kitaba teboogerako we bagamba nti nno omuntu gwe bakutte mu bufumbo obw'ekikukujju njajja kuwebwa ekibonerezo bw'ekiti tekiriiyo. Etteeka teririnawo libonereza muntu ono akola ekikolwa naye libonerezo ono akyogeddeko oba kipromotinze kati nebuza interest ya abatukulembera era mpulira nnyo nga banenya abantu abamu nti abano bawagira interest yaabwe nabo ndabanga abawagira buwagizi abazze okupromoting obupromoting zebikolwa naye nga tebabirwanyisa. However oboli awo yontandikwa ndiwa bataddewo ababipromoting ababalwanyise n'ababisomesa babalwanyise oludda kuba nakola akti erwanyisa oyo yennyini akikola. Ekirala ku kkooti kye nsaba nti emisango gyonna tegikandaalirira mu gundi zaffe mu kkooti zaffe. Prosesi eyogerwako erwanyisa enkola eyayitibwamu okuyisa etteeka lino ery'omwaka mugumu emabega n'emyezi egigwamu. Kyandibadde kyabuvunaanyizibwa singa kkooti zikwata ensonga nga zikyayokya kati singa baali basazizzaamu manya nga bawaluulingi ne bagamba nti etteeka liriwo mu butuufu kati oba oliawo lyandibadde lyatandikadde okulamula n'amateeka malala mangi nnyo issues ezigenze mu kkooti up to date nga teziri zolovingibwanga. Okugeza waliwo munnamateeka mu mannya ga Hassan Malema Birizi yagenda mu kkooti
na wakanya enonda Butera yenyini asaza omusango jeyalonde bwamu okubera deputy chief justice na wakanya ne deputy ne chief justice wini dolo yenyini enonda jeyalonde bwamu ngaga mate yagobera mateka okusokera dala wini dolo yali deputy chief justice kakati tewali wo processing eyogerwa mateka nti wajja kubera wakaseera aka advertising nti waliwo vacancy yo chief justice then aba qualifying okubugendamu bakola application it is a position that is applied for techaliwo Winidolo has never applied for that position wazira bwachabuchi tugenda okulaba ngo mukuru alangirira they have appointed Winidolo the chief justice nga process tegobereddwa Hassan Malema bilizi nagenda mu court nabalala up to date kati ekisanja cha Winidolo kiri kumpi kugwako nenga a challenginga kubera kwe mu court simanyi bwe binagwa ne butera guba oba deputy process yemu bali no kwa advertisinga wabe de waba applyinga then bagende mu appointments committee that is the judicial service commission is screening kuba kutade applications balabani asinge ebisanyize bya ebimala techaliwo kati ekiva mu echo kwe kubera ne courts ezitali independent nga ono alaba nti bamuyisa mukamoli yeye nyini yajira mbumenyi bwa mateka kati aya muyisa mbu abanga aline ensonga jalina mu interest teso akuvayo njagala kuwa a case in point Bwembo Habibu Anita Among yankwata yansibisa mu mwaka gwa 2022 nga yekubize ndulundu ozamulira Tuwaluwa abasireti ninga security yange bagala kunzita bwe mbantunule no boda boda zingo bedira bwe ntunule no nga zim parking zeko bongeze security yange yabyogira ku ya parliament okakana nasonga mbwe mbunti yakulembira groups ezagala mutta era security nezitukiramu ne bankwata bansala kwe wake wange basula ba camping zeo ku machamfuluma ne bansala ko motuka zali 5 kabangali 3 eza police Double kabini na akamotuka akatono. Nibavuga nibantwala ku CID headquarters. Nibansomere misango threatening to kill a person of the by then yali deputy speaker. Anita Among. Nibantwala mkoti. Nibansomere misango ejo. Nibansindika ku remand. Namala kwa remand. Enaku chikumi munya. Enzijuvu. Enaku chikumi munya mukomera. It is too much time. Okuzima la muluzira bwenavayo tutambude bale meseza beironga bale kosa influences abwe nakuchikumi munya ne bampa beiro ne malo mwaka gumu ne kitundu nga nche uba mu court nsasula baloya bange ku maoluli Anita te yalabi kakono mulundi no gumu mu court twatesify nga engage na threatening mu bulamu bwe njogera kugwago bwakati ogwa 2022 Anita Among yalabikako te yaleta witness nomu echadirira koti negoba fire case nenebuza nsasude baloya ebisera byemaze mu prison nebisera byemaze mu court nchibalantia nesayo jebayita criminal appeal nga challenginga court okudismissinga file nga teta deo remedy Teta deo ntoba to dismiss the file aliirirwe sente zako seza oluvanyuma lw'okukizula nti alina musango no muwabi okulemera okuleta abajulizi na filing a criminal appeal mwaka gwa 2023 mu mwezi gw'omusanvu ne kusaya lero they have never allocated that file tebasanga omulamuzi nti ono yagenda okuliza file okay chituto mwaka mulaba nengenda mu civil court Nesayo civil suit nganjagala compensation ya bilioni 10 bilioni 10 okuva mwanita Among oluvanyuma 1 nguranze na samu defamation nakono nelinya lya Bwemba Habibu jadagala kunzita that is several cho kigambo kinene nnyo Bwemba Habibu okuba n'obusobozi obuyita mu security z'abantu banonga bobalaba batambula no mchale wakasola nokutya Nabana ne bakutya ne baganti olaba tata afumye omutima ogulumbo yalina ne ba neighbor bakutya ne bokola nabo mu business bakutya defamation eyo kubiri
yali malicious prostitution. Omuntu omuntu omuwalawala n'omutwala mu court n'omutwala mu prison ng'okimanyi nti nno by'omuwalawalirako bikyamu tebiriiwo kubanga singa yali amanyi nti weebiri yandize mu court at least obujulizi ne babugoba bugobanetyalabika ekisembayo damages losses and damages na zene experiencing bwe zigattagatta ze bilioni 10 nekikyenjagaddemu up to date tuli mu mwezi kati gwa kuna tuva biri abiri mu ebiri Fairo, musibo suit, musibo coat, tebajalo ketinga nga mulamuzi. Kati bibi tuwani zi ya bitu. Kati tutandikira. Kote te yete ngerede.